Poliisi mu kitundu kye Katonga ekedde kuyisa bivulu okwetoloola Kayabwe n'enkozi okujjukiza abantu obukulu obuli mu kukuuma amateeka g'oku nguudo. Bano bakuŋŋaanidde mu kifo ekimanyiddwa nga Ikweta okusinkana abantu ba bulijjo, omubadde abagoba b'ebidduka, abayizi b'amasomero n'abasaabaze. Poliisi esinzidde wano okubuulira abantu obuzibu bwe basanze nga bagezaako okuyimiriza obubenje mu nguudo mu kikwekweto ekimanyiddwa nga Fika Salaama. Ffe nga poliisi naddala ye Katonga tukitutte nti empisa ku luguudo zizibulamu. Abagoba n'abasaabaze nabo bagibuulidde we balowooza nti we wakyali obuzibu. Tuyina be tuyita balubyanza ffe mu takisi. Abamala gagenda buli gye basanga. Abantu abo baba tebalina oda, baba tebalina bisaanyizo, emmotoka ze bavuga zibambi. Ne pressure abantu bannaffe bano aba taxi mwe bavugira eyitiridde. Buli stage ne bamusoloze. Emisolo ne gifuuka emisolo. Abamu owulira ng'amaanyi mangi nnyo kubanga kali akamotoka katono. Abamu tuvuga bbaasi kati ogenda okulaba nga buno bwonna obulaba ng'obukoko ku makubo. Omuntu akuvuga endiima twetya nnyo tetwagala mugambako obuvaamu vaamu. N'amasomero agasangibwa ku luguudo luno nga senti bali ku ddembe gayiyiza n'ennyimba ezikwata ku kabi akali ku kuvugira ku luguudo lw'e Masaka. Mu kwongera amaanyi mu balwanyisa embeera y'obubenje eyeeyongedde ennyo ku luguudo lw'e Masaka, poliisi esiimye abakozi obutaweera okugiyambako. Twagala okusiima NTV. NTV naye esiimiddwa bya nsusso, naddala emboozi zaayo koneka kuyega engatto eddeko ebigendererwamu okukomya obubenje. Solomon Kaweesa, NTV akawungeezi.